بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، الحمد لله رب السماوات رب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله الذي أرسله إلى جميع الثقلين الجن والإنس، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كلام الله، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يقول ربنا تبارك وتعالى: بارع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وقال أيضا: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال ربنا تبارك وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات، إلى آخر الآية. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: رب الصائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش، رواه صحيح الترغيب. أتين إذ الله تبارك وتعالى نجن متين مجه أقتلين بكينب gabul kitendo chonna Allah subhanahu wa ta'ala chaya galera cha sima ngatumutenze nacho achina mbujjuwacho obujjuvu bonnebwa Allah byonne bitonde byatonda nze nawe binabuli omayi nobukende vwe yagamba Allah tabaraka wa ta'ala huwa ar-razzaq yenno muddu yenno mweta tokwatango bweta go nobutunza mukitonde yagamba tuwallahi khazainu samawati wal ardh yaina maonika gensi ne guru abuluganda bakiriza tulongosa obukiriza bwaffe mu Allah tabaraka wa ta'ala ngaba to kai balongosa Allah subhanahu wa ta'ala na ko na mukulongosa kwabwe na gama ta radiyallahu anhum yasimu rulongosa le balongosa eri Allah na ubwe nyine ne wasima edino no Allah subhanahu wa ta'ala je bazamira era je basimira abuluganda bakiriza tumuwaule Allah subhanahu wa ta'ala ya gama tu ma umiru illa liya'budu Allah Allah taina songa yunaji yatulagira walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqu Allah وبانغه اي الله سبحانه وتعالى غابا ولقد بعثنا في كل امه الرسول اميرين بجنني جاسوك الله يجتمانغه ما وكا نينغه سونغيم يابغاما ان يعبد الله وجتنب الطاغوت مسيذ الله سبحانه وتعالى يكا ميساند بنبي سنذ بتدي الله ومتي ينو متابو كولا كوميني مجو نكوراميرانغا نانغه نيراميرا كولونغو سابو كيدزا ينانا دماسوغا الله غا يغتكو الله habita anhu amaluhu omuntu yeminimu je oba amaluhum eminimu je amujitaziddwam ngabo yagambo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ngankaka saburunji yagamba Allah subhanahu wa ta'ala ngankaka sa ruaye nje bigambo Allah yari abigambo zinawe yamugamba la in ashrakta la yahbatanna amaluk Muhammad yobakunga tako kantu konna mukunsinza emirimu gye gyonna naali gitalizza mu kusiiba ku swalazo zaka zakatul fitiri byonna bye mukoze mu Ramadan omuddu yenna n'agatta ku Allah oba abikoze ng'agatta ku Allah talina kyaganyuddwamu Allah subhanahu wa ta'ala yagamba omubaka we nti obakungattako obakunsinza n'osinza n'ekintu ekirala kitali Allah ng'abaddu abasibye abaana babuyirizi abaddu abalina ebibbo by'abalongo tafunye mu kusiiba kwe Allah subhanahu wa ta'ala takkiriza mulimu gwa mushiriku amauli agesanyu atenga nkakasaga naku joli Allah subhanahu wa ta'ala takiriza kusiba ko tekiri mu kwaukana kwabo banyito mushiriku Allah aganye yagama nabbi we tisinga wanga tako wansinza no sinza ne kirale kitali Allah ababa baina ibo byabalongo abachala abaina obulira bwabana nga yaqin akakasiza ddala omuchalo no tyakalida kano kasitanka sura sigena kudda mukuzara omusilamu tabira na ntegere fana na wetu
abuluganda bakiriza yenna ino butanga irizi nebirale betuina maduka bagana fafuga boda boda irizi zamanye ezo basiba nnyo mu boda boda ano mayembe ngakakasa irizi inezo kuma pichi pichi abuluganda bakiriza tulongoso bukiriza yenna anafanga inetegere ifana na bwetu Allah subhanahu wa ta'ala tagena kiriza mirimu je mu aindara suratul an'am Allah yagula ku Ibrahim Ismaila Ishaqa na Yaqub na balala naleta bannabbi na bana babwe endyo zabwe buyamalo kusenka bannabbi ngamune na Ibrahim Allah gama twattakhadha Allah Ibrahim khalila anna yafura Ibrahim mfanfewe ne akhir al aya oba aye zimo zisemba yo ngamazo okogera ku bannabbi abo oba ku page yo nyini jegwera Allah na alalika ngalabulo mulembe guno nti walau ashiraku bali bayogedde ko waguru singa bagatta ku Allah kintu kyonna la habita anhum ma kanu ya'malun Allah yali tazzamiri muja Ibrahim Ismaila Ishaqa abange bigambe bi nyini bitwetago kutte okutandika nawe bulo tusinka gana abange kulamirigana akida kulamirigana bukkiriza mu Allah yensibuko yokulaba ku hijja yenna ine byawongo aina byaina nga gwoka kata gwoma lempe oze wamwe ukikacha mwe Allah subhanahu wa ta'ala takkiriza mirimu gy'abaddu bafaana nawe batyo bwabanga agamba kusaza mirimu gy'abannabbi olonza fana nanga bwe nfaanana singa nga takwa Allah faliyadu billah nsaba Allah ntaase namu abataasi abange Allah atwewaziza oba atwesambiza ddala kyebayita obushiriku mu aim Allah subhanahu wa ta'ala n'anafuya byonna ebisinze bitali Allah yagamba nti ya ayuhannasu abanga abakatuliki abapolisanti abasiraamu bonna basinze ebitali Allah yagamba oba bayitibwa nti bantu yagamba nti inna alladhina tad'una min dunillah abantu bonna be basinze ebitali Allah yagamba nti la yakhluqu dhubaba wala yajtama'u lahu tebiyinza kukola yadde nswera kiwanuka mukasa muwanga musoke bonna balubale babaganda abanyankole muyina ebyammwe abanubbi n'abagwere buli omu byamanyi n'abasoganga kw'otadde yenna ayina byeyesigamira ebyekika nga olina ebibbo okakasa ddala nti bino bye bireeta ssente Allah subhanahu wa ta'ala musiba akuwadde gaabuwamu uli tokwasizzaamu tuddeyo tulongoose obukkiriza illa man taaba wa amana wa amila amalan saaliha yenna anenyereza Allah n'addamu n'asinamuka n'anyira mu bukkiriza buno n'akola n'emirimu emituufu Allah subhanahu wa ta'ala yagenda kukkiriza emirimu gye amuwe n'ekirabo ekirala ekinene yagamba nti yubaddilu llahu sayi'atihim hasanat agenda kukyusa obungi bw'obwonooneko obw'amazambi ge tubeera tulina nga tukoze tawuba ey'okwenenyereza ddala ne tuviira ddala ku bushiriku n'amazambi amala nga obungi bw'empeera zagenda okukuwa tumulagira Allah subhanahu wa ta'ala mbomu bwe asebinga n'emirembe ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwatulamira mu Qur'ani etakira yagamba nti ekifaananyi ekisinga okubeera ekirungi eri umma liman kana yaruju liqaa rabbihi eri oyo yenna asuubira okusinkagana Allah tunuuyo ombaka ono gw'oba oteeka mu maaso go mu ndi ayo mu neebaka mu nnyambala abaakwata obulamu obwo ombaka n'abalganyisa nti man ata'ani dakhala aljanna yenna anaafumbiza muwala we nga bwe nfumbiza abange yenna anaasuubula nga bwe nsuubudde yenna anaasaala nga bwe nsadde hijja n'emirimu emirala yagamba nti oyo ejjana agimaze waman ata'ani yenna anaayawukana ku njigiriza yange alaganya ejjana ya Allah tabaraka wa ta'ala abuluganda abakkiriza tugubeere ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala imu kubyengera byatuwadde basanyiza olunaku olwa Eid olunaku olw'ebbeeyi eri umma eno lunaku lwa kulya na kunywa naye nga si kulya kwokka na kunywa kwetutunuulidde emu ku by'ebbeeyi Allah subhanahu wa ta'ala byawadde umma eno nze naawe betulina okufumiitirizaako ennyo atuwadde ekyengera ky'obulamu n'atusibya omwezi gwa Ramadhan takomye kutusibya mwezi gwa Ramadhan Allah tabaraka wa ta'ala n'atusanyizaawo n'olunaku oluno olw'ekitiibwa olwa Eid abooluganda abakkiriza abaddu bangi abagagga ali mu ddwaliro ng'obulamu buganye bansi aje omukwano gwange ne Allah yatwala maaso ne sente zaayina tamanyi muwendo gwa basi gwayina tamanyi muwendo gwa nte zaayina kayinza tuli muwendo gwa mbuzi n'agamba nti nninezo nannyini kuteeka migaso mu maaso amaaso Allah yagatwala nenga ayina sente adla atulekedde ebiyungo byaffe ayagala tubikozese amaaso gakozese bangi abagagga Allah bakutte omugagga aliwo yeebulire atula asome Qur'an bangi Allah avubuka batutte avubuka twebulire avubuka tukole bangi Allah batutte abakulembeze mu basheikh abalimu abaliwo beebulire balongose abange ssaawa yonna tasilu ila rabbik finnatuli mu lugendo otambula ogendo eriwe Allah olaitush ansabluga getambula finnatu natera okutuuka ani yali alowooza mu birowoozo bye abaddu abawanga alya wano tulinawo muzadde yafudde muzadde abadde ayina omwana wano kubaana abaamazeeko Qur'ani omwaka guno naye yafudde yabudde wakati w'omwezi gwa Ramadhan kulya ddaku kusala subuhi kuddawo kuwummulako Allah namutwayamu tulo
Allah yogera mazima yagamat Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha Allah inenyo yejimu jatta abatira mutulo bameka mufe Allah bazu kusiza ngatusuze tumusubiye kiro ngawa yagamba Allah tabaraka wa taala tu huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lam ma jarahtum bin-nahar Allah atweba sechiro oba atutta yakosta kututta makuru kutweba sa ngo kuweba sa Allah kwa atweba siza yagama angama nyiburunji nyebe tuwa tumusobe zemi sana uyafa nkatit biatunywa Allah bingi atuleke dobula monze nawe ensongemu ayagala tule tulongose abange tule tusome Qur'an abaddu bangi Allah angatabase na inge mbela jamu tademu nisenteze talimba siva ngo busila mba wamo kiliza na okuri angane okuri yako njini kwa kumukaka nga abati anjei wane sanyu liwa tasingari ya yaka mwonde haji singanyu amu kuguri girafi ya juisi uri ya takibira mudwari anyote juisi haji nenga seetezo kaza ingi zoro naku kwa account amutadao Allah tukusawiri magara fi Allah watasi atuwa madhali kabe unisa abamu abadu Allah magere deli zivu obe chikeze chifara na wechu nabadu basajja barunji haji uyo mkwano kwange musajja ajari hata ninayo jajja wange saidiza hoi meyo ninga simu silamu niya uomu juli ziku haji na ganjo musajja wa musajja musajja kuhudu hiya asala na asala kilaba silamu na abatari kwa inamu ni mchiku woku langa kwa wanga alira ikiku mchiku mchiku wako ujuli zi abulu gana bakiriza ala natuwa gana mchimu ama sogo tulo sumi Qur'an ebi yungo ebi yunna sari swala abavuka tukendeza malala Allah ya gare nsongemu tulongo sobu kiriza wafemu ye obuanga zino Allah watu wa de kwe kutuka kuneko neno wa'i onaku Allah liweyatua nge naku zino naku za kusanyu kwenye ayama l'idei enako bideza idei mweli mujahili ya bayi wa ini naku za wet na iruzi ni maharajani zi naku za basa nyukanga ni baguro mwenge ni wale itaba wala abazina ni baku wabatari ni baku ubono ni kubo nane wa ukore lao na ini nabbi wa sayo mkana agene Madina Allah suwana ta'ala bakiri za biyasayo mbaka biyasayo mkana bu na haba chuu sili zaamu ini naku za hizi bali wa ina mujahiliya na haba wamu ayama al-idain ini naku bili za'i idil fitri na idil abha ili yukusari disulu innaku zina wa Uganda abakiriza zezida goku mekirira kwa umwezo wa Ramadhan na yaba ange tukuku mekiriza tukia Allah waleo gira kusiba kutubo kusiba ya gama ila anlakum tatakun aleta chinyusi aleta pivot joint yo kusiba aleta kwa besi yo kusiba bichibi ya kusugiro kubela nchi wafunyemu ya gama ila anlakum tatakun obori ya umunati Allah obori ya unafuna kutia Allah Allah naleta mu Qur'an nga subiza nga laga omuddu anawa nga langa cha Allah n'oluvannyuma lw'okusiba biki Allah tabaraka wa taala byagenda muwa yagamba nti waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja omuddu yenna n'abatidde Allah mu nsonga ze agera muteerawo obufulumiro ate wa yaruzuquhu min haythu la yahtasib amugabirire Allah omuddu ono aga Allah agabire Allah agabire omuddu ono watasubiya min haythu la yahtasib lwaki kubanga Allah subhanahu wa taala wa indahu khaza'in kulli shay'in أينما أنك قابل إنسان غيرنا فتوكل على الحي الذي لا يموت يراك حين تكون وتقلبك في الساجدين أقول نبو جريز الله تلقوكم في نوكتوا أغلق ويغلق أمينو أبانك في تيزوك مستوى أكو مستوى في تيزوك تي الله سبحانه وتعالى أبو لغانا بكر ذا من كان يعبد رمضان مزمد جرى رمضان إنما داس رمضان رمضان أيام معدودات نقول زباد دين بارن نقول مقوم يعطت تصير نابر ممو إلا ني الله سبحانه وتعالى هو الأول والآخر والظاهر والباطن الله ياسوك نقاتي وليس قبله شيء توالي وشعر وريري بريري والآخر ياسين بايو أتنغ وليس بعده شيء تينت جينا قجر بني مروي هو الحي الله سبحانه وتعالى يا أبرم أتي يحي ويميت أو أبرم إلا يتح إلا الله سبحانه وتعالى ملمو تجينا قفا أبو غادة بكي بزا وقتوا تسجمنا وكبير أبسينزا الله إزمكو آية زنسو سوك سما أتقامي توعد ربك سينزا الله بكو لغو يوكو سينزا الله سبحانه وتعالى يقام حتى يأتيك اليقين نجي تكينو قوة لقو سينزا الله وكل عبادات نغزو بده وكل مستيو يقام تكوزن مستاند ساتو ومزاد أبدوان يفيد الدوم واني كاما ودقو سينزا الله ساند بامزيز مستاند ساتو tunio ulambu abadda wangali mwe randa nijiwa mwje neka sawje tuwa mtu tehidayo kumuzika ya jena mwenyonyi inga atutu yako meyonga tanyi za kutura abadda vajava ubanga akuma wa yugana finnatu kakasante umutu wa veweru ainemi gugu jajjana jo na kakasante ino kanzu ya mwalimu ino ya mwana ino ya mama taina mugugu gunago ya zena gonga mwenyonyi baga amba gugwe chainechi milimu jemiruji arange byonna byakola ngo chaino buwangazi
derobe nsha sawa yonno kutukauno ulambu no wensi tuinzo kwero ole zababu kati tuchari Allah ya gamba tuwa minkum mayu tawaffa min qabli Allah ya gamba timumu ninabe nzita omwana Allah na muta angachari mutoro wa mama we chikula ganzi nawe tukabdiye abange tulungo semi ni mujafi sawa yonno kutudemmasu gamba tugende eno kucha Allah Allah nasubizo mudwa naba mutidde na wanga alanga tamutidde butimu Ramadhan wabula nagene eno kucha amma yagancho mudwo yo waman yattaqilla nukaffir anhu sayyi'atihi atawa yu'zimu lahu ajra omuddi enna naba tidde Allah kagenderere nolva nyuma lokusiba yagama Allah to mudwo yo ngena musonywa omuddo yo ngena musonywa onakula tugene okudda maso ga Allah nga tugama iqra kitaba kwate kitabo cha sura abdu Muhammad kwate kitabo cha Allah gad kwate kitabo cha usome kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba kitabo cha kumalire jenne bilimu famay ya'mal misqala dharratin khayra yarahu o kirungi cho nnacho wakola nga cheka ne peke ya kalu mu kirimu kitabo cho ne zambi wewe ulifana na abaddu bage na kusome kitabo ya bo yawma alqiyama atuko kwebu za jimani hadha alkitab la yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha abange kitabo kichino ekitaleseyo kazambi konnake nakola abana abali msekendri kaporing livazi pate obona ne kubo nnobo obuli awo Allah subhanahu wa ta'ala buwangaza bukuwadde ayagala oyise kulinyo mugame ti ya rabbi tubitu ilaik Allah nkwenenyereza Allah nkusaba nsonyiwa Allah yagala akulabe ng'okabakokko ku maziga go n'omwezi gwa Ramadhani nga guwedde nga oyitiriza okubeera nga weneneza Allah tabaraka wa ta'ala abaluganda abakkiriza yenna n'abatidde Allah akusuubiza Allah subhanahu wa ta'ala ومن يتق الله إننا نراتد الله يا جماعة نكفر عنه سيئاته إننا مصن وما ذلك ومد وجاك وجاك قيامة يا الله إن قال الله مصن وما ذلك يا جماعة بتمو أما قلنا يا سزام نامو شو سزام وما جمين ميروج أبانك كوكيندي لنبت الله سبحانه وتعالى أبو رقانا بكر زاء إيبا لبين جبين كتاء الله الله يتقى بسوة إبراهيم يا جماعة تري يوم كفت وكت جاك فلنا تقينا كيس وكت بيت الصراط أكانت واكو كانت تزيقوا نيو kajja muhadithu zombaka angezu kusifa zako zakawa yagama nti abatu sirato obunene bwayo yenkana nkano oluviriro ato kusala kwayo yagama nti eringanga bwola bejirita oba kyonna kyomanye ekisala naye yagama nti fenna tugenda kuyita okwo nabbi nagamba nti waliwo abagenda okuyita ku sirato nga bagenda badduka waliwo abagenda okuyita ku sirato nga batambula naga ti waliwo abagenda okuyita konga bavunama kubanga sirato kyajja muhadithu endala nabbi nagamba nti sirato Allah subhanahu wa ta'ala يجب واتنا جاري لك مليو جهنم ويقاما في عمدي ممددا ومليو جهنم قولي مدومو جوان فيزو سراتو يريكو انقلو انو توفى مباريرو وانسوا ليو مليو كتوينو كويتا سراتو وليوكوتوك كجناء الله تبارك وتعالى نبنا قاما جورو كيندوغو نوريكو رودي بروكي زيريكو نجسو كرد قال يا لا إله إن الله او مشرك تغينا كتوكو اقوهم uliwana asimatu kabote wakuba kusiratu wagena kwa mwuriro nagati abadu wagena kuitao baitao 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 mpakele wa semba nabi mhaditha yu nagamba tirodi kuroke sembe la yu jalango mudu watanso kurengi laku jana ya amma wagena kubela ukutasula mabanja ewa semba yu nabi yagati ewa semba yu rodi kuroke sembe yunga tonna ingi laku jena kwa kutasula mabanja wakati wa wafumba babi wakati wa ulia zamani abana butikoze iliba zadeba muzade wapu wele jefusoma tulimu zambiri ya wezi nga uli kilaso inamu umu wana goenda kwa sinia wanu sinia tu sinia tiri sinia fosi evi tendo ila kutenda na vyoji oso mila wakana kwa wali ku university fresh air party genao introduction mama anjula ku university bakula gechiri yo chechiku aniliza teba ayo dalasa yaba fresh air wabula dalasa izibira izibira mumbere fana na wezi ya kujoga Allah tabaraka wata okutjako Allah basasi katuja kusirata nabinatu kama jodi buloke semba yo omudu wanama izembe ilaze izama banja angena kuingiri jena ya Allah nzenawe tunasuka wawo ubulia zamanya aba walimu ubulia zamanya aba kurembeze ubulia zamanya aba mufti ba disikazi ba amiri ba anibuli ya mumu chiteche neche madenja kala kifana ncha silato yocho kuchikuna Allah tabaraka wa ta'ala jamu sotil mariam thumma nunajji lathina tatakawu amatu Allah subhanahu wa ta'ala bageno kutasa waisa kusirato huko nganna buya gama waluwa bageno kuita kusirato huko nga bali nga lightening oba blink of an eye waluwa bageno kuita kusirato nga luteni ya lwari nga yengi zidda mujana ni amu ku Allah bageno kutasa bebadu wa batidi Allah tabaraka wa ta'ala tubadde mwezi kwa Ramadhani abangi nga finatuka kasa zambi obwezi zambi ngira tukakata nobu simu wa mudu wa muya wera so mkubi ya simu jaku nyonyona kusiba kwange Allah ya gano wenzi mura mabani nolu vanyumaro mwezi wa ramabani ya gano wenzi aboluganda bakiriza kugende ya nemi ni mwemiru nje tupate tukola
tuti Allah subhanahu wa ta'ala wonna mukyama ne mu watu tuti Allah ngoli mbantu ate nomujemera mukyama Allah yagamba nti abaddu mufenzi naawe twewunyisa Allah kubononefu bwange oba oliawo ne kubuwo yagamba nti bal insanu ala nafsihi basira fenna buli omu bwetwogera kubona nti buli omu yemanyi manye obwangu omanye obwo ne Allah yagala twenenye ne Allah yagala tumwewunyisa nze naawe yagamba nti abaddu bangi wetuba tujemera Allah yastakfuna min annas wala yastakfuna min Allah abaddu abasinga tukwatibwa abantu ensonyi ne tutakwatibwa Allah nsonyi nga tukola amazambi ma yakunu min najwa Allah badde akulakaba mu ramadaani ng'okakasa ezzambi ly'ogenda okukola Allah akulaba yagamba Allah subhanahu wataala mu suratin kad samia ti ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabihum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara yaga tayina muwendo tayina kafubo konna koobeeramu imma mukujemera Allah oba mukola emirimu emirungi ng'abagunze batugamba yagamba nti kamberenga muli basatu Allah yagamba nti mbawaakuna lowooza nnyo ebirowoozo ebirongo ojemera amma yagamba nti kamberenga muli bataano mbawa mukaaga tuyinza olowooza nti Allah aleesa sigo okuva kwe mpaka ku mukaaga nawunzika aya mu mpunzika ey'ebbeeyi ey'ekitiibwa empomu enzibu nagamba nti wala adina min dhalika kakubeera omuwendo ogusembayo ku omutono yaani ne bw'obeera omu Allah akulaba yaraaka wa yuraakibuka akulaba era akulondoola nagamba nti wala akthara kamberenga muli bangi mugenze mu luwombo lwa yidi baleesa abayimbi abawala abambadde obi badde ku stagi ngaennyambala yokka gye bambadde yesiwaza omusiraamu yesibi ramadaani kamiliyoni akoola atya nti ajja kusibule omusiraamu yesibi ramadaani bakuyita batya mu kivvulu ng'okakasa ebiriyo birimu kujemera allah abooluganda bakkiriza kul bifadulillah allah yagamba nti abadde omubagambi bifadulillah bagamba baadhu mutafasirin abavunzi ba quran bagamba nti fadul eyali mu aya eyo allah subhana wataala yogera ku quran nagamba nti wabirahmatihi n'okusaasira kwa allah abalala ne bagamba nti rahma eyali mu aya eyo ye mbaka muhammad sallallahu alaihi wasallama nga ibuni kathiri weyaleeta aya endala nga vunu leero nagamba nti allah subhana wataala yagamba nti wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin oli kyakusaasira ensonga zino bbiri allah n'atugamba nti fabidhalika falyafrahu abange musanyuke mukyacyanke mulye munywe mweyagale abasiraamu eddiini eno teriimu kunakuwala kwonna oba kunakuwazibwa gwakola ebikunakuwaza mu ddiini naye nga eddiini ddiini yassanyu waradhitu lakum alislaama diina allah yasimira obusiraamu nonga yeddiini diini full of happiness temuliimu kunakuwala kwonna gwe gwokola ebiri konsale ku ddiini eno n'omaliriza ng'ofunye embeera ekunakuwaza ebintu bino bibiri allah byatugamba nti byatusanyusizza ennyo mu umma eno mwe tujja obuwangaazi bwaffe okusanyuka kwaffe okulya kwaffe mu quran abooluganda abakkiriza onnaku lwa Eid tetujemere allah tabaraka wataala atugambye nti mulye munywe abange musanyuke yenna ayagala okujaguza Eid sipa abasoose okukuza olunaku lwa Eid tuddeyo tune basahaba bakuza olunaku lwa Eid abaagala okukuza olunaku lwa Eid tuddeyo tune ennyambala yabasahabiyat basahaba abakyala abomubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam we baali bafaanana mu nnyambala zaabwe abantu bangi tujja mu lunaku lwa Eid olufaanana nga luno ne tujja ku lunaku lwa Eid nga bwe tusadde wallahi omuddu ogenda okuddamu muntu n'oluvannyuma lw'essola ya Eid awo ku dduhuri asir nga tokkiriza nti oyo gwalabye mu ssola ya Eid akakaya akaggyeko mekapu amutaddeko wali yabadde akakasa haramu abaddu nga twenyigidde mu bintu byonna ebinyiza allah tabaraka wataala omubaka muhammad sa sallama nga mpunzika ebigambo byange kyabatugamba ti rubba saim abange mwegendereze basiibi mmwe ayinza okuba omusiibi nga laisa lahu min siyamihi nga toyina kyogenda kufuna mu kusiibako illa aljuu wal atush ogenda kufuna mu kulumwa njala na nnyota omuddu asiibira ramadaani naye ng'akakasa ezzambi agenda kikola obusimu bwatandisedde okuyita ku whatsapp message zitambula twesangeyo twesangeyo ku biiki ebirifaanana bwekyo omuddu abadde atya allah kikulaga nti omuddu ono abadde tatya allah wama yakhdauna illa anfusahum abadde akwenya kwenya mwoyo gwe ng'agulaga atya allah abange bwe tuneenyigiramu byonna ebinyiza allah nebyatugambye nti ayinza okuba omusiibi nga kyogenda okugobolera mu kusiibako ogenda kufuna mu kulumwa njala na nnyota abange tuzuukuke twegendereze tutereeze obuwangaazi bwaffe nga bwe tubutereereza mu kusiiba ramadaani eno nga mmaliriza ebigambo byange bubadde bujulizi bunene nnyo eri umma eno tuwangadde nga buli omu okakasa osobola okugondera allah abaddu bangi bawangadde mu ramadaani nga sigala tamunywa amairungi nga tegatambula enjaga nga tebagula ne haramu yenna abaddu tubadde tuwangala mu ramadaani nga towuliriza nyimba ng'okakasa ziri haramu zijja kutta okusiibako abange n'oluvannyuma lw'okusiiba gendeye n'okutya allah bingi allah byasuubiza omuntu anaaba amutidde mbufunzi allah subhana wataala n'atugamba mu ayati ddayin jyeggwera wansi ng'aleeta ebibala oba allah byagenda okuba omuntu aba amutidde yagamba nti wattakullah wayuallimukum llah abange muti allah yenna ayagala okufuna erimu yenna gyonoonya yagamba nti gwekola kimu kya allah yagamba nti allah agenda kuyigiriza
jinana abatide Allah yagati Allah agenda kuyigiriza go irimu yonna kyononya oyagala kwata Quran kuti Allah subhanahu wa ta'ala kubanga Quran nurullah kitangala kitangala cha Allah lailu salat Allah tachoma mtu mononi gwirongosa lwaki Allah subhanahu wa ta'ala ajebarakati musoma kwa baganda basabatsomye university osanga ina degree bid osanga ina degree ngali kuchiji yeno no buwangazi yeno ne nkolagana yene Allah Allah najam barakati musoma Allah najam barakati musoma abambali mutak alali muwino nenga ina waneno mudalo gutunde ngato mpale atunda ne bilalala lao nenga mulina ni office 7 bonna bali mfochi office 7 wa university ona yali ku university yi alama anga advantage ya kujemera mu Allah tabaraka wa taala Allah na mulinde no mukunonye milimu na nonye milimu ne jimubula ya unzi kali mu ndebota asala ndebota zango yi abulukanda bakiriza chonacho uli acho yagala mu emigaso gwe kulembeza kutya Allah Allah agenda chikusera mu emigaso soma your capacity oba muslimu mulungi nnyo oba ogenda kubera muslimu mulungi nnyo baganda banga abasoma obere engineer ngoli mulungi abachala ifunayo bannansi abazaza abachala abasilamu nga basilamu mulungi provided nge dinio ye first priority che kisokera dala masogo abaddu banji beyambudde obwe mirimu gibafunye abaddu banji bakyusiza amanya obwe mirimu gibafunye nga alaba aswala okubera nga ayitibwa omusilamu bamuyita safia yeyita sofi bamuyita khadija yeyita hadi bamuyita muhammad yeyita mebi n'amanya amalala nga awulira aswala okubera nga ayitibwa amanya ge abuluganda abakkiriza mwe babbeeyi abaddu abasilamu omusilamu wonna woli beera kyakulabirako tukulembeze kutya abna mu nsonga zaffe zonna yagamba nti bwemunaasiiba oba oli awo munaafuna okutya Allah subhanahu wa ta'ala oba oli awo mitima gyammwe ginabbinkira ginanyikira okutya Allah subhanahu wa ta'ala yenna anaabatidde Allah subhanahu wa ta'ala agenda kukola ebyewunsa bwewangala na babatatya Allah bingi Allah byatuusizza ku abo abatya Allah nga bana abeetoolodde babatatya Allah bakanya kwewuunya nga Allah yakimuwadde abange kutya Allah mu mbeera zaffe zonna n'atugamba Allah tabaraka wa ta'ala nti wa'budu rabbak abange tusinze Allah Allah yagala tumusinze yagamba hatta yaatiyaka alyaqin ekigenda okuba ula kusinza Allah kugenda kuba kuzinga musaana oba kugenda kuba kufaako omukkiriza yenna talinayo kadde kakujeemera Allah omukkiriza talinayo kadde kakujeemera Allah werowooze tusinga Allah subhanahu wa ta'ala kwatira mu kivvulu gy'olaze singa kwatira mu ndongo gy'olaze ogenda kufaana n'otya mu maaso ga Allah agenda kuzuukiriza ku ki kristo emu sekomwali misi aina omuvubuka omugwe yayitangako nga buli wabeera agenda okusaala amugamba nti munnange kya Allah jantugende tusaale omuvubuka ono kitaawe yali yamulekera kalinanga nnene kalinanga nnene nnyo era nga alaba yemufudde bizi olwamugamba esola n'atunga bwati ku ssaawa ateeka you know because actually n'ensonga endala zetuwa omuvubuka ono nga yeefudde bizi nga seeka nja kujja gwegenda omuvubuka ono Allah lumu amugerera bano abaali bapangisa ku kizimbe ekyo bamuyita bayita landiroti bamugamba nti munnange jangu otuyambeko waliwo payipo emu ey'amazzi yali esowoseemu ng'amazzi gayiika wabbaki kyava agenda wabweru w'ekizimbe akwate payipo eno adde magic fixing wali eriwo erina okuba payipo eno yalimu amazzi bw'akwata bwati payipo fagalabahu payipo eno neemusinza amaanyi n'agenda nayo ne basubira ku waya y'amasannyalazi waya y'amasannyalazi Allah n'amusaasira teyamutta naye ng'amuggyeko emikono amasannyalazi gaamukuba nga tayinza kuddamu kuwanika mukono gwe bwati kuba jjamu tayinza kuwanika mukono gwe guteeka wano mu swala seeka afuna amawuli age misiri bamugamba nti munnange omuvubuka oli gwobadde otera okuyitako ngaomugamba nti swala kutya Allah togenda bivulu kya Allah kume salusalira Allah tonsukka omuvubuka oyo seeka agendayo nga wayiseewo ebbanga omumulambulako n'amusanga mu ddiiro nga yeeba n'amugamba nti ya ahi mukwano gwange kiki laba embeera gy'olimu kiki mbuulira nsaba Allah subhanahu wa ta'ala akunyweze naye guminkiriza itiriza nnyo okubeera ng'ojjukira Allah ne banyumya ebigambo byali bingi mu bufunze seeka aba asiibula omuvubuka ono n'amugamba nti mukwano gwange okola otya ng'oyagala okwetakulako mu mutwe n'amugamba nti mpita mwannyinazi kaana akato kayita kayina emyaka nga 13-15 abalala bonna baamudduka takyalina value abaddu bangi tujeemedde Allah olw'abantu bano abatwetolodde abatulaga nti tulina value naye nga tetunuulidde kuba na value mu maaso ga Allah omusajja ono oba omuvubuka ono agamba sheikhe nti mpita mwannyina mpita kato kange ne kajja ne kantakulako mutwe seeka abuuza omuvubuka ono nti okola otya singa ofuna ekikusiiwa mu mugongo namugamba nti munnaye mpita muto wa kana kannyinaze kana akato ne kantakulako mu mugongo sheikhe amubuuza nga bw'akaaba amaziga namugamba nti okola otya singa oba oyagala okwetakulako mu nsonyi zo omuvubuka n'akaaba amaziga namugamba nti sirina kisinga kunnakuwaza okusinga okuyita kato kange kajje kannyambeko sente zaayina n'obulungi bwayina n'ekitiibwa kyabadde ayina bawangalira bwe bitembeera bwefaanana
kekamu yambako kutwala yubbawuru nga mazobu etavu kekamu yambako murongo sanga mazobu etavu abanga bavubuka tulinda Allah subhanahu wa ta'ala maletu tusakwe chukole dini ye abangi swala ayagali swala tano abaddu baji kuna kuluwa Eid tukoma kuswala ya Eid kuyawmu aljumua obaku dhuhri tetugena kusala awla kwati liwawa parkinga mmele bagi anotuka kubichi kumagaribi omuhimbi na imba kusawa za ishai ni wabere yompaka kusubuh ni badda wa makatikati gechiru sawa muenda ngabakoi ni swala ya subuh tebaji sara bububu wangazi wa mukiriza ukakasa alle watu wa agalu wangare abange tukumeni salu salu za amna tuinzo kusirwa mukusiva kwa fei yina badda ina girlfriend, simaya boyfriend, ingo kakasa nchi haramu kusiba, tembade mwena, abange nuluwa nyimaro kusiba. Tugendeenu kuchia amna, abade batunda anga mwenkanya, mubelebe nkanya mkutunda kwa mwe, abagaga, aduba wade kusenti, ngamulisa kubantu, abange, nkola alla abade kusenti, inga kuanga rango ulisa bantu, ya gama tuwa itoimuna toama ala ya kubihi. Bariaba gaga alla bayogirako, ubaba sajia bariaba runchi, abade wa itabanna mwe, haji abade itabanna neiba no itamunno ne musibwa ko ke waka yagama nti abaddu bali abali semmeri yabwe nga ate bajagala yagama nti inama nutu'imu kul liwajhi llah tubali sanga twagala mpera masoga amna omanya mu yetujira wa ekyo kuyiga nti omuntu yennako la kulwa amna takutukaona mulimu gwa baddakola era tako wa kumulimu ogwo gwa baddakola abuluganda abakiriza tulongoso bukiriza wa kuma Allah tabaraka wa taala tulongoso emirimu gyaffe tugendeye n'okutya amna bingi Allah byagenda okukolera ummeno bwe tunamujemera agenda tuwangaza obulamu obusinga okubeera obwakanyigo akunda matasmaun astaghfiru walakum sa'in min fatubu ila Allah.